Binti je bigenda maso nenga wenyini nyinyi tugino kwanto yongera dala maso mu pikenyo mu mozi za fezo nenze mu jya mura ba wansaho angawe nagambi twakomyo ngina kwa tukole mozi zino every single now and then every single Monday to Friday atwaita stories zigenze maso mu gambo ba mauli ba kale mu ba poko poko ebintu bine bisinga bira byambu ne wana kusema just twasa zero tuelenga tubalecha nga bikaka fula tukuletira omuntu oyo nga naye nyinyi yeyogerako so atosoma kwa kwachi ngotegera somo kukosho ninge ebintu bino ba ebirowoozo Nyewe tembi yora ku channel no sibya faba jidukanya owaba management ya channel no wabira ya muntu sechi nomu ate okusinza mu mbira mu bomuna bine nenga njagala okugamba happy birthday eri mukwano gwanga manyidwa nga omusawo tinta ononno nga akole wali ku radio manyidwa nga ya Metro FM era nga akola show naye musajja alude mu entertainment njagala omugamba Christina agambye happy birthday nyo owangu tita Christina Rocks agambye happy birthday nyo muganda wange era kwagaliza bisinga era keep on winning yongera okoleza abantu kumpeo radio no ya mkuru amenyidwa nga captain babu ye nanyini radio era nga bambi musajja mulungi nyo agaziza ko nyo supportinga abavubuka kubanga abavubuka ku radio yetu jajisangako bakadde bangi japo mostly from reception mpaka eni kibeera mu studio ojasangako bavubuka bavubuka bikoleki ne bagikolamu so njagala okugamba muno big up upon yourself omukulu amanyidwa nga captain babu I salute you kubanga ate tosulidde bavubuka ningamba eri chali wange one blood amanyidwa nga omusawo tinta nkulamusiza kawo metro center of Martin Road era nga owaka obufudde wa Chris Nooks kale nga tuvudde wo speed ya waggulu nnyo twagala tugendeko ku emboozi endala egenda mu maaso yeyokubanga amaloboozi gatabuse waliwo ekibiina ekimanyiddwa nga ekya Golden Band linnya pya nnyo kwa kusiino oba ku music scene ya Uganda oba music industry kujuke muno okusooka yali emanyiddwa nga Eagles Production then ne lechusa webachakalamu nefuka Golden Band abamu ne bavamu bajaluna gamba bano ne bavavamu ne musigalamu kata ne kusaasira Maureen Nantume Ronald Mayinja Carol Nantongo awe batukasiga abanyi basigalamu tuke muno neno enyininyininyini bad waliwo abadduka ne bagenda ebweru ne basigala eyo ebweru okwali amukulu amanyiddwa nga Mike Kinene ne mukyala we era bo nga bali mu ggwanga lya UK bali mu kuyingiza ne music side zeyo so munakulwegulo bakoze auditions ezabadde ez'amaanyi ennyo mu kifo ekimu kyesigenda kwasanguza amanya because tebasponsalinga naye nga maloboozi gaatakuse side zeyo era nga wabadde kakiiko akasazika empaka oba akakiiko akasunsulamu kwabadde omukulu amanyiddwa nga Ronald Mayinja kwabadde omukyala amanyiddwa nga Catherine Kusasira kwabaddeko omukyala amanyiddwa nga Sophie Nantongo kwabaddeko n'omukulu amanyiddwa nga Kasasa yes Kasasa naye bino babadde basunsulamu mu abo abavubuka abato bamusayi muto ba young blood abaagala okubanga kolaki nga bayingira ekibiina kino era nga munnange wano wenyininyininyini bwe twasindidde okulaba abamu nga ba competition zino wa recruitment eno nga bamu amaloboozi gabatakuseko oba nga gabeega mayinza okubeera mukinaagiro ky'oyimba ng'omanyi oyimba ndabyeko abantu bannyo nange enzeke nyini nabeerange ebuzio nga mandera tuka mu studio my friend ne bigaana ebagambe eddoboozi likyali to so we nakulabidde nekyasinza okukyamula abantu bebana abayimbi abayimbi ennyimba za Rema Namakula era nga munnange bakyamudde ennyo omukyala amanyiddwa nga Catherine Kusasira because Rema Namakula ono y'omu kw'abakyala abalina amaloboozi agali strong ate nga likole si byakuyiyiza buyiyiriza so waliwo omuwala yazina yimba oluyimba lwalina Rema Namakula amanyiddwa nga Siri Muyembe I know it olimu omulaba olonesa agenda muteekayo omuwala ono bambi nange yanyimbidde bulungi yanyimbidde bulungi nabawo ne balaga amafini abazze ne bayimba era bano munnange wavudde okubanga balondebwako ne bagambibwamu ne bagendako abakulu b'amasimu katusuubire mbuno abaana bano bajja kuyambibwa bayingire mu kibiina kino ate kibakolere amannya ngaolaba ekyakolera Carol Nantongo ngaolaba ekyakolera Caritas Kario esaazina liye bweru ali mukuza mwana we ne bbaawe gamba kyakolera abantu bangi basesha mayanja Maureen Nantume ajaluna mubiru bamisa akyawonabonaona so kyabadde kijobi na masanyu gokagoka era nga akusinga onaonaonaona mukulu amanyiddwa nga Catherine Kusasira nga yetugambye Ronald Mayinja bayagaliza abaana bano great success ebibagambye ekisooka babeere hambo batunuulira ngeri ya ssente ennaku zo munaaga ensente bino bitunetugenda kozesa abaana baabeene omukulu Ronald Mayinja nga akasente bokanenyeza mwenaalemu Catherine Kusasira naye wali ogamba muno tebakusima mwenaalemu abaana ne baava mulonzeemu bamanyi okuyimba then give them money wawaka sente kwa bajja kwa baina okusasorenti baina abamu baina okulabira bazadde baabwe abamu bo baina n'abaana bazadde so mubawaka sente babeerenga nabo bayikulakulanja so kakutwaleko mu audition zino nga ezabadde
starting with aba marobozi nawati abiyaganyo kubanga kulachi babitambula bunjyo then tukoma ina kwatu kina maso na moja mara manjyo sagala kuira de chintu chuma wateka mu center baba sponsoringa show ya fene banyi kwa ngasa le kujia zono nyinyi kokojira bila bibanda fe aba King Montage Studios. King Montage Studios photo studio baku be fine ni munda ni wawe ifana ni agyo ne nabe yabisinga bibabyo kuma muntekede munyo bakwata emikoro nembaga nokwanjula nokuhinga uri mukoro gonna bekwata kuziro musambu ziro bili 10 anamwemu abiri mutano atina ujja kuba ngate oyine tafali yotaddeko awongo bakubide kasimu kagwo omukoro guli aluwa guru obo oli bweru oyagala babukutegekere baina ne events planning committee emikoro ebe nenenena nokutimba bakubide kubizi simu kuziro musambu ziro bili 10 anamwemu abiri mutano ujja kuba atenga nawo obasa.